ekifaananyi kya Eddy Kenzo ng'ali wamu ne mukyala wa Chameleon amanyikiddwa nga Daniela wali mu ggwanga erya America kireese abantu bangi nga bakubagana empawa era nga boogera ebitakwatagana. Okusinziira nti abantu bamanyi Kenzo ayagalayagala nnyo abakazi era bagambye Chameleon yeegendereze nnyo Kenzo okuba nti asobola okubeera ne mukazi we. Kigambibwa nti ekintu kino bafaani tekyabayisiza bulungi okuba nti Eddy Kenzo yeekubisiza ekifaananyi ng'ali ne mukazi wa Chameleon mu ggwanga erya America ate nga gyeze Chameleon ali Uganda era nga kino kyalese abantu bangi nga beebuuza ebibuuzo era nga abamu bagambye tebakakasa oba Chameleon ali seefu waali nti ali mu Uganda ng'ate ye sayidi endala Kenzo ali ne mukazi we. Wetwogerere essaawa zino Kenzo ali mu ggwanga erya America eyo nno gye yabadde ku kivvulu ekya Yuna ng'ate yabaddeko ne ku kivvulu ekirala ekya Best East African Artist of the Year gye bamuweeredde awaadi eyo n'asobola okugiwangula nga yabadde alondeddwa wamu ne Diamond Platinums. Nyongera okutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell ate bw'omala oteekeko bw'oteekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo video. Nyongera okutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga osobole okufuna amawulire agakwata ku baserebu yo buli lwe tugateekako. Musibe bulungi, mweraba.